Yes, Kupro Gen Media, atamatu ye Geno Yoweri, Tibabura Museveni, aganywe okusagira mu nsonga ez'okwekalakaasa. Kyaddaaki ayongedde amagye wali mu maka ga Bobi Wine. Patrol ez'amagye n'eza poliisi zeeyongedde okutuuka mu kifo ekyo E Magere. Era nga Bobi Wine avuddeyo naye n'atukakasa nga bannayuganda nti regime eno TTZ yeeyongedde ate mwatu okubanga esazeeko amakaage oluvannyuma lugezaako okubanga emulemesa okwekalakaasa eri engeri gye bakwasaganyamu eggwanga ye Geno Museveni n'abakozi be abalala ab'ebikolobero. Nagamba nti kati essaawa zino they have now provoked us into extending our protest, nti batukyokosezza okumakinga sure nti twongerayo okwekalakaasa kwaffe era tukyekalakaasiza ddala. Gamba onako olweggulo yabadde huge success, era bannayuganda bakoledde ddala era batuuse ku buwanguzi ku ngeri gye batandise okukolamu ekintu ekyo. Abasinga bagezaako okukijjumbira yadde abamu tebakijjumbidde. N'agamba ebintu nga bino ebyokwekalakaasa bitandika mpola. N'agamba temulekerangaawo kulwana. N'agamba tetugenda kuwanika pakanga Uganda mu byaddala eri free okuva eri nakyemalira. Ye Bobi Wine ate ku Progen Media tewerabira subscribinga ate n'okunyiga kade okubanga tweyongerayo.